chana jana raja na masogo ngambutufu byokozete byokozeche temusanyusiza mwa mbogo ya nomvuma masogo mwana omuswaza nulaga ntainachi echanda ganti gokubogoleranga omchalo no chawanga mwala wa amani wotegezo byaba orabe mbe bintu tola sokola chenene nyokuno amakako Nganangi ndi musomero nganenye nali muchi musomero byonna nabikunyumira ngo muchi ngo muntu naye nze bwajangi ebigendi ngakitawe nino mwacha kola chi chayagala obuta wanka wanka siganya kumuwa chayagala nino musama amaso n'otandika tonda wanga muntu wena ubera ngo oli kumwana wo ebirowoozo byona byona bibera kumwana wo omwana kyasazeewo kyokugenda kolechi munange oli omwana oyo gyempise naye mu buli mbeera nagikunyumira ogimanyi naye tuteekawo nnyo mwala okulaba nti simwagala omwana mwagala naawe nkwagala naye gw'oyomba nnyo nkwagala nnyo bebi naye ekizibu ky'emitwalo ebiri ng'alina kayagala nga naawe bino sinza abigula gulwaki nkugulira ate ne sigulira mwana omwana naye nnomugulira agambye ayagala kateete just ka mitwalo ebiri nga tulina ssente nga nnina ssente waliki yange wagikwese naye mbaddemu n'ezange ng'omuntu era kati tagenze era tusigadde wano wamu wabula tukwatagane ngeera bwe twatandika naawe kennyini kati singa abadde wuwo siganye siganye kumuwa kyayagala naye ontwale ng'omukyala singa naawe onzaalidde omwana nga wuwo wandigamira I'm going to go to the house. Era wansanga naye era wajja nakonkona ye tayagala kumanya owulidde maama naye omwana musonyiwe kasita mukiryalize agenze ffe tuddeyo mu buliri twebake si bwe kiri onsonyiye maama oba nfukamira nga nfukamira naye omwana oyo namuzaala ndi mu ssomero namuzaala nkyasoma nze gwolaba Mwagala okukamala kuba nalikuvubuka nga sibalina kumulaba. Nange mwagala kwakuba nagenda okujja nga mulaba. Simutwala bubi naye omwana kwakuba nga yantwala ng'omuntu omukyala. Takutwala bubi naye nze mwenna kale gwe naawe nkwagala n'omwana mwagala kati olwo kiki minzaani ebeeringa ebalansi nga minzaani. Nze tonjagala. Nkwagala nnyo maama. Kirabika gy'ovaolaba tofuna lubuto naye nzaaliraayo akaana obwana nga bwobwo olabe era avu gye ngenda okukulaga naye kasita ompisa bulungi sikuyisa kati omanyi kye tugenda okukola ebyo byonna nga bivuddewo omwana ye mukiryalize agenze tetulandagannyo omwana ye agenze gula kaki kateeteyike kikulisiza bubi tolina buzibu naye oyinza okuŋŋamba nti tolina buzibu ate ng'obuzibu obuyina njagala ombuulira amazima katuli babiri bwogambyelayira amazima ga katonda amazima genyini simulinako obuzibu oyo omwana taata
Wanji sewe. Oyani kupuli. Siye mwara. Oyo mwara wangu. Omulaba kasimu. Nyeresi mwajagala nyonyonyo. Kuloza kasimu ya leo gira kachako. Simanyi. Mze na hawa. Kasimu kalika boyfriend. Mvuko mkuwa mkwana. Kwete gireze nyawa. Andi kati ngeri mama jambu gambe heri gambo gambo. Kati ya hizo kunteka konya maso. Kati nzenda banja kujenche nchatari uo. Ya mbade kwa neno mbuliti kwa nge mpola mpola. Iye. Banange. Choka mgwe. Banange chonkola. Banange. Nze tonsa sa. Abimanyi nao. Tsikiriza mwecho. Yayogera okumala ekiseera n'omulenzi. Kati gwe wabimanyi otya. Wetegereze kutobiraba. Aha. Wanji. Ndi munaiti. Kati ebeko mawo. Nzendeka. Atenga de kati dia yakawo. Byonna stede. Irinde nchya. Iye. Banange chonkola. Tomulanga ali kubulira yenyola. Bwamala okwogera, omulenzi yavaako ku ssimu. Njagala olabe ekikolobero ekyaddako awo. Iye. Gwenda kenja, incha ngenda kera. Nina kujia. Nze bunzi kwako. Nze mba na wakili ya. Iye. Kare. Omwaro no yino muze gwe natiyam ndagi nti omwaro no mwalao titu fuyu mwala wange mulaba ye mazisanga Muntu wange sobola kulaga bintu bino lwansonga bibi nnyo byesitaza naye mwala wa mwami Joseph ono yaina empisa embiddala olava kusimu no mulenzi ya damu kwe mazisa. Njogele chika mwakwe maisa mange mamu chitekele. Uwe mwulabi. Ali kubuliri yenyola. Yoyo mwana gwenzara kweli. Yoyo ate wange. Chita. Yoyo mwana usebu ya vikole hivyo. Mwulaba. Go ya gali nyumu teneleza wapi. Go sivo suta suti nchani mkulu. Mwulaba. Mikira Mario mutukirivu ono chichiche onkoze mwana wange nga muto labe chikolo chi yakole echo mwana wange nga muto autuvudeo njagala labe chidala ono njagala ogumenyo eno esi hanga kumuteke mpale za mwe chara kwate kana bicha njagala wetegereze ekikolwa ekyo. Oyo si muwalawo. Yali asooba anoonya ki? Simanyi. Anti ngeri munnayinza gye sibeerawo. Ndaba bulabi. Omwana asituka, asooba, agenda alingizaako ne mukaba ne bateeka engoye. Nnebuuza anoonya ki? Yatuukira ku kanga okubeera empale.
yajjawo empale ssatu. Empale zaali bbiri ndowooza. Oziraba? Bwaziggyewo? Eza maama we. Nze simanyi oba za maama we, weetegereze. N'akwata empale ezo n'adduka nazo mu ddiiro. N'akwata makansi n'esooka zimulemerera. N'akwata ejjirita. N'atandika okusala empale emu ku emu. Mama we yakingamba ekyo nakyo ne nkiwakanira naye bannaayo omwana oyo yazisala n'ayuzaako n'ekitundu n'akyefundikira kye ssaamanyala agenda kikozesa ki weetegereze nnyo awantu awalabe muwala we empisa ze. Kyemmanyi obusungu yakweza nga zaali zempale tezaali zize. Ezo empale zaali za nnyina. Ozirabye? Ozirabye bwasaze mpale za mama? Awo si kyamuwakanidde. Weetegereze bulungi. Olabika n'okwetegereza tulabe. Omuntu atuuka okukwata empale n'agisalaasala bw'atyo mu bukambwe obungi bw'akwata ku bulago ayinza bukola ki? Kitalo. Se njagala okirowoozeeko. Obusungu omuntu weolesa ng'asala empale. Yajibwagabaga nga alinga abaaga enkoko. N'agikwata bulere n'azizaayo. Okirabye? Byatu wabimanya. Oluvannyuma nyongere okulaga obunafu bwo. Maama we yajja n'agamba bamulize ki? Baleze. Era olw'okuba wali oyagala nnyo muwala wo tewafa ku maama weetegerezaawo. Ate kiki? Omunolekyo yennyini yeyasazesaze empale zange. Ate nga yabizikiwa. Wangi? Bani? Mwami laba tunulako olabe. Oba mmese bannayinza ebintu byammwe bya. Kino tekisoboka mwami. Sooka otuuleko wano wansi. Sooka weetegereze mwami. Waliwo emmese esobola okuluma olugoye bweti? Olaba mwami? Bannange. Sooka weetegereze. Onolecho yenyini ye yakoze empale za mwati. Mwena uyo kumuwa iliri za kuhiriri. Kagiri takani. Kweli. Kagiri takani. Bannange we mwita nga sibi tufu oyinzo. Lecho. Mwite. Kubali kumpi. Mwite. Lakeri. Lakeri we. Jangu wano. Itao manguno speed. Tula wano. Tula wano wendi. Tula wano wendi. Chewa kuzika wana chiri yu. Omukazi wano. Chimi nevi wako ze. Wamabiki mwana wano. Gobo la mpale zo sokolo kutuka nze. Zeze mpale nje azambale ezo. Mami oba mpale. Zeze mpale nze si je azambala. Yecho ya zisazaza. Zeze li nja gaze. Mbo zidaba. Zanzi wabana yi. Soka wete zeze mwami. Oba chitu. Mbo zidaba. Mbo zidaba. Zeze vya
Ndaba era watabuka nova mu mbeera ngogamba nti maama mukyala we awayiriza muwala we ngayingira mu kisenge nze namulabi ngayingira mu kisenge banne yogeza amazina tata budde kimubuuze budde kibayanaga nga ngenderayo yayingidde mu kisenge ye yakoze ngoyi zange bwetyo Sisubi. The man is a good man. Omanyi kila sisi mpale zenyambala. Kati nge zetula zitwala. Manyi munangi. Zetula sinaje zitwala. Kati obado za gazachi. Nini zo ya manyi ya zikoze. Obado za gazachi omalote mate mengo hizi angevote. Weke nini. Mbwa manyi ya zikoze ronde kwa. So, kati mchalo ya kala kuwa hizi anti nze ya chikoze chino. Kati ani ya chikoze. Ate kitusura babiri mchisengi. Anti. Kakati. Kati. Kumu abadi. Ze wango wango ya chikoze. Mwana wangi. Wango abadi. Ni waliye ya chikoze. Ze wango wango mchisengi. Kati mze njaga na mpali zangi. Mwachiwa checho. Na ye mze tompa iliza. Mpozo ya gala tuwa ukane kubango mwa nunu. Chino tachikola anga kubu. Njaga lango izangi. Njaga lango izangi. Wana. Chino chikole lechi banna. Na ye mchala soko jyotu ule wana. Tuogirenga abantu abakuru. Njagalango izange. Soko tule wa. Njagalango izange. Kubanga nawe katiotandi soko. Kunji mila kira nga mama wono. Ugotandi se. Katukole wetu. Zine mpare wazigula meka. Zona. Sente meka. Nze. Anto wairiza mwana wangu. Emitua lebi. Joka. Mchala na wovu. Ii. Ere mpare ya mtualo. Njaga lempari zaane. Na inga tuwe. Muguru unji kare tusemu kudobozi. Na inga lecho. Omwana wangoyo kwen kuziza. Empisa zenzi mani. Nobu isa isa wako la ambu mani. Na inga ya chikoze chino kwe. Ye ya chikoze mwani. Kata wache hakufumba nye lanze. Kozo. Wache se kama hila mjira mwese. Owa goa chikoze. Lecho goa chikoze. Haa. Sisu vilanti ye ya chikoze. Lecho tasugula kukula chino. Kati ani ya chikoze. Kati ugamba zi ya chikozi? Daba weziri. Daba weziri. Nziraba. Nziraba. Na ye. Ndezo tege de chitufu. Otege de chitufu. Ndimuarawe ya sale mpaleza mama we. Nchitege de kati. Chivinyo. Ndozo vinyo. Omu anakana kula kukuchiki chini. Na ye. Dino tugena kwezo tinga. Omu ana.
muveko omwana yachikoze tanda chikola omwana yayano nyengo izange chechana chechi sirisiru chechayo nyengo izange chokoze tomvumira mwana tomvumira mwana nyizo kukuboru yibwe zechonkuba nange ndi rubuto ruri walorungazeko walorungazeko ndi rubuto walorungazeko manyira walorungazeko tugere mutwaliro leta nepali tugere mutwaliro kati nkwade sete Ongambi embali za mekazimu. Njangalo kwa wachiko isiza advantage yoku wali so mwana wange nti oli lubuto wali ono ngambi lubuto nduli ludawa. Ne ato yagala ndige mondu kulage. Kakati mukyala kale sijja kala mukanyo za motu ule wano. Twogerenga abantu na ye mbade nyize. Okuwaliza omwana omwana tanda ko. Obo nyiga nange nsobola okunyiga nange. Nuli yasanga msengera no nyombesa erabi ebyo Irabyo zemu kakati onyumiza abantu onyumiza abana olowoza oyo mwana kati a gowe chiseki chonga mato libuto atinga simanyi oyo chingambie ko ndi libuto tula kale mchara kastanchi kugana kale tula tuogere nenga nyizo okurwegana oyo mwana wange wansanga na yi eka tutaiso okusala sala mparizo ato waizo mwana wange neko bichi byokura bi ate tonyiza Erocha gena maso ngombulira yebye ebye pachokanga goya omwana onga yenno tukolebwe tuti kakana ungambi olirubuto siwe kiri ngaluwangi ye gwa miezi ebiri buchambira nawe ngato chingamba ko ate kati nchikugana obaddo yagalanye nchikugambe ndi nchikugana Chechela ndoza mwana nzanti wembera ndiwete nzwa asobola nokugenda na nakola kwe nando bambi tasobola uri mwana muto uri mwana muto mwana muto byebiki tasobola kole byo mwana muto byebiki tofayo uri mwana muto ate bucho mugo mchisenge chafi tadanga era nange ne nza nyo sesimanyi yegwe Kati ya tacho nzobulo kola kino nawe ngabo okira bakino nzobulo kikola kati mpereza se njagala mpaliza kali msero la byigamba mbiraba omwana ona nda kumpaliza mama we kati sala sala obubira buchayi nayo ruza mzee buli jo sina tachema nyinti omwana muoleriza nayo omwana kati mazo kulaba nti mchala wange yemuki Ye mutufu. Omwana omuwala. Gwe nakuza. Bino bichali mabaga. Hmm? Obo buchayi. Omwana gwe nakuza ni amugambo kola ebintu ngebyo. Pale yazisala sala mulele. Na asiteka wali. Bana yese no tujitwala wa. Akafundi kwa kayalona kiyasala kumpala ko nake sonse kaya. Yala katwala wa. Nchachi ebuza. Nenja tuka. Mu bufunzi. Omwana oyo ayenjera ku kyalo oba bana abakazi abampalanira akuubi baamutuma ebintu okukola ebintu ng'ebyo simanyi nze bwe ŋŋamba katisoka wetegereze mbadde muwakanira naye mulimu wojja n'omukazi n'omutuula ne mwebaka n'agamba bino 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 kati muzeyi sokola be mwami Joseph oyina esabewo oyinamu ebyalubaale Sivi manjina kubibanya na yewa fete bibi yeyo. Mukula kalogo kalenze waka. Obo mwana wali. Omaze mwa manji. Obo mwana wali ke mwandezi mtambuli lako. Sijira wangana kubu chambira u. Kati, ahagari honga itobida wangako. Walabi kundima ngambiri na. Jagalo labi wano.
Chilebe kemando za mwe. Walao mwana chiyakura mdilo. Mm-hmm. Uyosie mwalao. Mm. Walao afukamide. Mm-hmm. Takute ebindu tebilingedagala. Ebya wongo. Mudilo le makati. Omwano wangi? Siyo yo. Choga maza nyinza nyinya. Maso nyinaga bitege. Siyo yo. Chitaru. Bichi ebyo. Ndaba kengeri yeji. No. Eri enkoko kweri. Hey. Nga bwalamiriza obugambo. Ate ebyo yali abitwala wa. Wetegereze akyabikunya. Abikunya. Akyakunya. Ningamba yi. Mwami Joseph lujai ne mandi waka. Amazo okulamiriza. Omwana mulaba. Omulaba wabisiba. Hmm. Nga bwalamiriza. Obugambo butintini. So kuulize nawe. Mpulira. Yasituka bulungi nnyo n'abitwala ne neebuuza bigenda wa yabigusiza mu kisenge kyammwe n'afungula obuliri bwammwe emitwe etyo gye yabiteeka. Omukazi yabingamba ebyo sabikiriza kuba saaliwo. Laba yo, laba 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 lomwana kyakoze. Mbiraba, mbiraba, mbiraba. Yabiteekayo n'abizizika bulungi nnyo. N'alamiriza. Tojasma. Nenga nagano kizula nga kireka yalabirekeza mukyala. Banaye waffe nga teri maluga ago. Yabikola. Nange nkirabiddeko ddala. Obirabye? Bipyo. Nkirabiddeko ddala omwana wange. Kati abikola. Yoyo mwana wo. Nebigwa. Waite ekiseera. Bambi kyali kya nnaku nnyo. Munange. Mm-hmm. Mwami Joseph. Mm. Mwana ono. Mm-hmm. Byaza okulaba bino bikozeze. Mbitegedde byonna mbitegedde mbitegedde. Zino kye sitegedde. Waliwo nnaku. Mm. Olutu lwa mukyalawo. Mm. Kibi nnyo. Mm. Mukyalawo yajala ajja na maaso. Nagamba olutu luvuddemu. Yabingamba nali nali. Nguyo yakaba. Bambi munnaku nennyiike. Olutu lwa mukyalawo lwakola ki? Lwavaamu. Mwana, mwana. Kwa manye urubuto guwavudemu. Urubuto? Hmm. Urubuto. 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 Eh? Ofaki. Obulumi. Lwaki gwote wangambi gatwasuze babiri. Obwedde ombulira program nga sizimanyi. Lwaki wangambi? Simanyi nakumanya mbulira. Okukutira mu kisenge okukuta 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 buli kimuto kingamba. Kati ofasa wenu. Obulumi buzita. Obulumi buzita mwami. Kati obulira otya? Ate kati sina na transporti. Tutambuze ebigere tugende mu ddwaliro. Onasobola otuuka. Kaakati nze nkukolera eki? Naye sooka olindeko. Naye ng'okakasa amazima olubuto lwavuddemu. Kye kyaluggyemu. Kyavudde ku ki? Tokaaba bebi. Kale nanti tokaaba. Nzikirizibwa okukebera. Oyinza okubanga nawe ongamba bye simanyi. Oyagala kungebera otya? Kaakati sinze bbaawo. Sinze bbaawo. Sinze bbaawo. Kufe nani? Kati ogenda kunkebera otya? Obuzibu bwonna. Ogenda kunkebera otya? Dindako. Bwavudde ku nze nani? Bwavudde ku ffe nani? Tombuuza bingi. Sirina budde bwo. Nedda. Sirikawo. So tuulako wano bebi. Naye okimanyi nti nkwagala. Ekikukaabya kikinyuba otyo. Olubu
lubuto lwavuddemu naye mpulira ndi bubi nga gwange kweri oba walusobeza anti naawe tutirira wetegereze nnyo nga komekereza ku bintu ebyo nali mmanyi omukyalo oyo yannimba wetegereze bulungi nnyo ne munyonyogera ne mugamba naye kituufu olubuto lwavaamu nangamba daddy lwavaamu kakati bennayinza kukolera eki bwewesooza ku mwana bwewesooza kunze bwewesooza ku mwana bwewesooza kunze kakati naawe nange mbalirira nze kukufa omwana ndi kubulumi ndi mukufa yes chokoli mukunyumize olumukunyumize bonze zitali bora bitandika nga tuli mu senge aba babiri kakati nze kukolera eki tofali abe wa mwina bagamba ki tuka leka nkubire ku singawo nkubire singa oyine simu awo kumpi baby ko sente tekuli sente kati ati nangisi kati tukole tutya nti tomfira ko wano nti bulira fa bisufu ruto wavude ngate wachingambi kumacha otyo kachikura boti kankuye kusinga naisi mwatete liko muliro chechizibu chenina lete yonge nete kukia time lete yeriru dawa baby kane mkazi tanfako ameyo gwe damu nguru nawe lika soko sirike soko sirike sirika kati wa wakuruma watufu wano wano wakuruma yesu katukole tianti otyo ningambo kwai omukazi mwagara omwana mwagara ne kati omwana sikyayagala sikyayagala yakoze ebyo omanya kyagisamu lwa mukyalawo tewakimanya simanyi njaba mu bwangu tunazaala omulala oba okakasanga olubuto lwabadde lwange tugezaala omulala kutyo nkole ki bebi naawe oyagala kunfiirako wana bwe wamwe banzite bansibe yogera naawe ddemu amaanyi oyogere bebi essimu eriwo ogitaddewa anawo amaanyi gakugwamu bugwi saidi ki eri saidi ki katende ku mobayiro mane eri gye batuupingira essimu zammwe naye owala naakusanga nze ng'omuntu sibimanyi wabula yaŋŋamba yakola bino engeri gye sibeerawo munnange naye ng'omanyi kyagisaamu otuula mukyalawo yaŋŋamba omwana yakola eddagala mu ddiiro lyange biki ne boogera bingi bingi n'omwana njagala weetegereze eddagala lino oliraba omukyala lyajjawo n'akulaga oliraba bwe yalireeta Mwami ibumbula yabindaga bwabireta bwafuma mubume wanje biriwa bisanze mu mitwetwe ebye kitanda ekyanda mutwe wakababiri ulina kugamba tomwana ndoga ndulu nina sanga mpaka omwana wange muloko omwana wange muloko tunulola bekati binani abirese mu mitwetwe gyobuli biebyo wasoka kumpale kati olese ebirala soka wetegereze bikyebyo byondaga ani nawo okwesa olukujukuju otyo kambiraga bisumulule omwana wange abiika enkoko omwana wange enkoko nakugamba tomwana ndoga nze yeyaletera n'olubuto gwange okuvaamu gwe wangamba olubuto nja kukuba atonakubuli onkubira ki nga kyoka okiraba biki binonyokola ani yaluja omwana omuto wange yayigirawo eddogolo era kira mpozi gwe wandoga oyagala kukyayisa mwana wange sagala bino nze sagala kummanyira
Obirabi. Obirabi. Katebi ani ya bidese. Ani ya bidese. Ani ya bidese. Bana. Saka saka la kumanyira. Saka la kumanyira. Yangola be. Dabe agamalo gani agalese wangu. Bino bigira wa. Omwana wanga asobola okukola bino. Era mwana wo yeyanzigamo n'olubuto gwange. Lwavamu. Lwavangamba nti lwakatulamu myezi ebiri. Gwavamu kati ate ndina kati ebya ni abirese. Lwaki ebyo tewabingamba. Nti olubuto lwavamu. Gwawabirese. Gwe kennyini. Kubuuza gwawabirese. Lwaki owayiriza omwana. Ate muwayiriza ate nga n'amalogo gange ogalaba. Omwana yayigirawo okuloga nga akyasoma. Kati. Ebyo yayigirawo nga akyasoma. Era yabigyawo. Yabijja ku jovola bambuli obusungu. Yabijja ku mbadde nkwagala nnyo mami na yekati we bituuse. Nze nange mpulira mbakoye. Nyaati tuchawa nnyo. Mpulira mbakoye. Nze labye ebintu ebya ani yabirese mu bulindi bwange. Obijjewa. Mbijja. Omukozi lukujukuju kucha ise mwana wange. Mbijja mu buliri. Mbijja mu buliri. Olubuto lwavamu oba mweruyi. Gwavamu. Lwavamu. Hmm. Wete wangamba. Kati. Ate saakugamba. Wangamba ki? Nduli saakugamba ati ndi mulwadde. Ngantamidde. Mara kunywa ku mwenge n'ongamba ati olubuto nze nali sitegeera by then. Anti yega amagezi gamwe. Bobda nga yega amagezi gamwe. Dabe ne. Omwana omuto aleete bino. Natandika okukola ebintu ng'ebyo. N'omutabukira. N'otabuka nnyo nnyo. Nga sibimanyi nti omwana yabiziziseeyo. Akapale okajjukira akapale akatundu k'empale kenakulaze ke basalako nako kalimu okimanyi nti omwana nga okalabi wali nti omwana yakasalako akapale yakasalako katika okajira mudogo mwenyene nyene yaleta mpali zange zona zona nazisalasala na neugama neugama simanyi nze azisaze katebi ani yabirese soko kakane tulako wali mpa kuchitibwa ngomu nze nakowa nakowa kumanyira tuchoko tuli oli mami nakowa kumanyira ekizi buche nina nkwagala njagale byange njagale byange ngenda waffe mpulira nkoyo obu nango nkoyi mpulira mbukoyi kambirira omwana wange mpulira mbukoyi olabo olo ogamba nti omwana wange yakuloga mbikoye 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 nkoyo obulogo bwange mami tokaba nkoyo obulogo bwange katula ko wali ate ntule ki tutese biki nawe mpulira sikyakwagala n'onkuba n'okunkuba gwankubye nonkuba n'okunkuba nze nkulese bukyankuwasa nali nkubyeko anti bukyankuwasa nali nkubyeko anti dabe ebintu byemulegera amazima bukyankuwasa ne tubeera fena oba njagala kubeera wano omwana simwagala wano oba oyagala mbeere wano saagala kula omwana simwagala wano mwene kali mutwalewa muteekewa nonya gy'omutwala iwani nonya gy'omutwala oba tosobola omwana alina okubeera mu maka gange kufa ababiri wagenda kubeera kw'omwaveewo oba oli agenda okufuuka mukyalawo ng'afuuka ate omwana wange afuuka mukyala wange mpulira mbikoyi nkoyo amalogo gamu nkugambye tula wali tuteese ng'abantu tuteese biki naye kino sikkiriza nti mwana wange yakikoze ani akikoze lukujukuju abakazi si byagala kati kitegeeza anti n'empale ezo ze wagamba nti bazisalasala omwana tayingira mu kisenge kyaffe yayingirayo lwalumu ayagala emitwalo egi ebiri mugi akapale kaako byonna ekigeraga nti omwana ono ekigendwa ky'okuloga nnyina ekigenda ky'eddogo kyali kyakuloga nnyina era yamuloga omwana oyo nga mukyamu nnyo era olubuto lwa mukyalawo ono mwana yaluvirako okuvaamu naye kyakuyombya kati wajjiddwa olukujukuju n'osala empale mbikooye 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 obulogo bwammwe nkoyo obulogo bwammwe kati ogambye n'olubuto lwavaamu naye nga lwalimu oli ye mwana gwennina ku nsi omwana gwennina ku nsi kati nze mbeerewo ntya kati ebyo byavudde wa ate nze mmanyi mbulira gye byavudde gamba mwagala kutta nze oba ggwe oyagala kutta mwana wange anti chochera ngenda mukulekera mubere mu nyumba mwenyu. Ati nawe nkwa. Oba mwe wasamwe wase mwenyu. Mubere na ye. Bera ne omwana wo mpulira. Koye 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 si chaya gala. Saga na kumanyira. Tonkwata ko. Nawe. Ne bino sika kasanti omwana oyo omuto abimanyi. Bino ii. Kati bino yabijewa. Laba mazima ga Katonda mukulu yabijewa. Laba bino. Obisanzewa. Nze je sibadde. Nze mbadde eno muzimu. Ovudde mu kisenge okambuwala. Oyagala kunkuba. Oziraba. Ebiki. Soko otunule. Kiki. Eno si eri mpali yange. Eri ludo. Zine ngoyi zange ze basalasa. Obiraba.
Obiraba, olaba malogo gamba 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 buli lunaku gonga nyomba nga kukungo gamba ndi muntu mulungu mvuma simanyi ndi muyombi. Daba. Soko ligenda. Ebyo bichi. Ene si mpali yange. Ndindo. Rulinga kugamba tengoyi zange mwazi salaze omwe azisalaza asaze ngo wakane. Chino chichi. Kano kajemu. Ase kajemu nga tolaba. Nkajemu nga tolaba. Kajemu nga tolaba. Sikiriza. Obutufu. Ne unanka kasotia. Sigenda kukiriza anti mwana wange. Gwabi kozewe nyini. Jamwe, jaye biyange vyo nina oteke wano. Mm-hmm. Kuvile. Neda, bambi do jaye biyange kufa babidi, waliwo kuvamo. Mbutufu nkwa. Natambula na agenda. Neto chingamba nga kuhi. Nkoye. Ati omuchara na mubuzo rubuto mweruli obate oba nengo chitege denti rubuto la rubuto lwalimu kitufu wavamu kitalo omwana amvire eyandi bade second born wo amvire mwana we yamutira ate yandi badasa nyuko okufuna muganda we kunsi eyandi bade omwana wo okubiri rubuto lwavamu mwana we yamutira kubanga yakole dagalo nalo ne davira mu tokola chi kati omanyi mulongo nyamba omwana amvire wange omwana agende nsigaze omuchara kati nange nevuddemu kubanga ebyo sijja bikuminkiriza alibera ali awunga nange chinkuti sigena bikuminkiriza omwana kagende nsigaze no omuchara bagamba azale kibya kyongerera naye kusanga muchara nga bamfumise ekiso ekyo kirinde ngambaga omwana agende ochawoleza omwana okubintuwe nana byolabye sikya muoleriza kati mbimaze ekiddako no wano chimanyi kumufu bwaga manga ati muchara bamfumira ne bamsalasala ebina ne bigowali tochewunya tajja mufumita webale nyo webale ddala kangende Nzewa so Emmanuel Ngabrijo tuli ku lifestyle nsubira mubyeke nnenyeza bulungi ensonga za Rachel muzirabye mutufu Rachel yafuka Rachel waka ngatayagala mama we you know bitu gatenga tata tafayo takiriza anti mwala wa ino obuzibu ta respecting you know ngasibi yako ina katono so omwana yatabuka omwana yafuka ensola waka omwana yafuka omuzibu ennyo eri mama wo muto mutufu sibi yangu Ati na te, nkoze nendiga weki lefisali, ne team yona, ne Rose Construction. Nja kuba ambasabatu kwa tagano loku satu, tulave ensonga zino eza Biansi Reloaded. Waje za guwira, evitu ino ya guwira luda wa mama ngaliwa, omuwala Rachel ngaliwa, tata mguru Joseph, gatafa kufamire ye, kumaya chigenda maso, ngaliwa. Bia guwira luda wa, tujia watu kwa nakono kuloku satu, nga ulijo, nze waso Emmanuel Mbele, mwira.